bueno. Omuliro ogukutte ennyumba eno kiteeberezebwa okuba nti gwandibanga gwavudde ku sigala eyabadde afuweetebwa bbaawo omukazi akola mu bbaala eyakazibwako erya simoolo nga bano baakomyewo nga batamiidde mu matumbi budde ne batandika okuyomba ng'omukazi agobesa muganzi we sigala amufulumye. Omuliro guno okusinziira ku beerabiddeko gwasoose kulabibwa mwana asula okumpi n'entebe omwasuliddwa sigala n'oluvannyuma n'ayita simoolo eyafulumizza abaana be bonna n'adduka ku bbala okuyita batamiivu banne babayambe mu kifo ky'okuyita baliraanwa be. Kati abaana amu mwe bajjemu. Ennyumba ezibengeyeza za Kawooya LMGOS omutuuze w'obulenzi Kitante zooni mu disitulikiti y'e Luweero nga bapangisa tebalina kintu kyonna kye bataasizza nga n'akagaali kamaanyi ga kifuba kaaweddewo. Omusajja we yasudde kasigala nekakwata entebe ne zijja ezamaze okujja. Ogenze okutandika nga tawulira senga tikabadde kaana naye abadde ajja kujjiramu. Abazimya mooto okuva e Kampala baaluddewo okutuuka e Luweero oluvannyuma lw'okuba nti poliisi za muno tekuli erina mmotoka ezikkiriza muliro bwe bate batuuze ne basaba gavumenti ebawe emmotoka ezikkiriza omuliro baleme kulinda nga ziva Kampala. Abantu baffe tebasigazza kantu konna bannanga abantu b'e Luweero twalonda naye twagala fire brigade. Kifo ky'okuyita ffe banneiba agenze n'adduka n'ayita eri omuntu alinga oba mu distance mmeka. Harriet Kwagala yakusakidde eggulire lino ku Lwabukedde TV ew'obulenzi.